nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ekitabo kya mmange kintema enteega ey'ekitabo kyaffe OGWALO Nkeesalukya ekyokubiri. Mujjukire ekitundu ekiwedde twabadde mu ssuula ennindirize enkubye ekkonde evvannyuma munnaffe mwe yabadde yeeviiriddemu agoba abantu abaali bamufuukidde obulabe wabula n'abaako ebyamulemesa okubagoba nga bwe tujjukira. Essuula eyo oba ekitundu ekyo bwe twakifundikiridde ng'akalenzi ka Mukiibi kategeezezza munnaffe Kawooya ensonga eyakafuuyisa oluwa nga kamulabye wabula byonna nga ntiisa njereere. Kusaba onzikirize nve wano wennyini nkwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ekitalo kya mmange kintema enteega. Nategeera wayise ebbanga nti waliwo ekyali kyansigibwamu era nga kye kyampugula nga buli lwe nagezaako okusinziira okubagoba. Maama yanyiikiranga kumbuulira kyakukola nange nga nkanya kumutegeeza bwembiriko ennyo mpozi nga nkiraali kaamutuulidde ku kisaabo. Lumu mukazi wattu ng'ali mu kusambula we yali ew'okumansa omuwemba okutema enkumbi yatuukira ku kaddola akaali kaalukwa mu byayi wabula nga kaziikiddwa mu ttaka. Ng'omukyala ate era omuzadde kaamukwasa ennaku wadde tekaalina bulamu nti bwe bwali bumuluma okuggyawo. Naye yalowooza nti osanga waliwo omuto eyali nnyiniko gwe kaali kaabulako. Yakutama akajja we yali alima lwakiri akateeka ebbali wadde teyalina bwetaavu bwako. Wabula teyayagala kukaziika mulundi mulala. Naye yagenda okukatereeza mu ngalo ng'alaba tekafaanana kubanga mu ttaka kaali kamazeemu ebbanga nga bwe yali asuubira okusinziira ku bukulu bw'ensiko gye yali asambula. Mu biro ebyo enkuba yali enyiikira okufuddemba kale nga kizibu okuba nga kano kaddola akaali mu nsiko ko kasobola okuba akakalu nga bwe kaali. Kale kino kyamuviirako okwebuuza ebiwera ebyamukaluubirira okweddamu. Ekirala ekyali kisiga okutya ebibuuzo kw'ossa n'obunkenke mu mutima gwasazeewo okwefumiitiriza kyali nti mu kaddole kano mwali mufumitiddwamu olukato mu kifuba ku ludda olwa kkono nga luva mu maaso era ne lufulumira mu mugongo gwako. Ddala kyali kisoboka kitya okuba nga n'olukato terutalaggangako ku bbanga maama lye yali ateebereza. Ku lwa bino obwekengeze bwamweyongera nga byateebereza si biwoomu n'akamu. Bino ng'abirabye byonna kaddole yakanyuga bukanyuza eri nga bw'akakomekkereza nti kyonna ky'oli kisigale naawe. Oluvannyuma yayagala addemu okulima wabula enkumbi gye yali awanise yasuula busuuzi anti olwo ng'omugongo omukazi wattu gumubanduse. Wakati mu bulumi obw'omujjirano yatuula butuuzi nga bw'awanjaga oba eriyo ayinza okumutaasa naye nga buteerere. Ng'ategedde nti olubimbi lulabika lugaanye yasalawo asituke yeekakabadde eka bwe kuba kuseega nga bwe yali atandise okuwulira lwakiri aseegera ewaka. Yatandika okuwejjawejja bw'atambula ayolekera ng'eno bw'awulira ekimumyansa bwe kisuna kimukwagula mu nkizi. Akagendo ke yatambulako ng'osobola n'okukabalira enta era awo yawulirira ng'afumitwa amaggwa mu mutima. Ng'oggyeko obulumi obw'emirundi egiwerako n'okutya kwayongera okumunafuya era wano teyasukkawo n'agwa wansi. Mu kaseera kano omutwe gwali gumubobba ng'ogwagala okumwabika entunnunsi nga zisusse okumupakuka bw'atyo mukazi wattu nga n'agakoowoola abadduukirize takyagalina. Wano wansi we yasinziira okulowooza ku byali bigenda mu maaso byo ng'abitegeera wabula ng'akaluubirirwa okuzuula ekyali kibireetedde okubeera bityo. Eyo mu birowoozo n'okwagala okumanya ensibuko y'ekyali kyagala okumutuga
amaanyi gaamuggweeramu ddala, bw'atyo n'omutwe n'ateeka wansi oluvannyuma lw'okwesabira ey'okufa obulungi. Ku lunaku luno lwennyini nange mba nva okutema ebikindukindu by'okuwembeza emmwanyi, nasalawo nsooke nkyameko ewaka mmale okufuna ku lwendo lw'amazzi ndyoke nzireyo mu nnimiro okubissaako. Wabula bwe natuuka ewaka kye nasisenkana kyankwata entege n'amagulu. Nate kwe kusalawo nsooke neekukume mu kitooke nekkaanye bulungi. Tebwali budde bwa mbuyaga, era bwe ŋŋamba nti yaliyo okuggula enzigi bwe ziggala mba nfuuse mulimba nga mmando, era ddala nga mba ngiwaayirizza. Anti oluggi lw'ewabweru bwe lwaggulwanga tugeze ng'omuntu ayingira, wagenda okuwulira nga n'olw'omulukuubi era luggulwa okusobozesa ekiyingidde n'ogwo omulyango okuguyitamu. Nze yali azze olw'amazzi, ennyonta eyandiko twassa kimu ne tusalawo tusooke tuzuule ddala kyali kiki okuggula n'okuggala enzigi ng'ekiriko omuwenduzi. Ekikolwa kino eky'okutaba n'okutabulula enzigi buli kaseera wadde tekyakyukamu, naye nalemererwa okubaako ekyeneena kyonna kye ndaba nga kifuluma oba nga kiyingira. Era nalaba nfaanana aguumiikira obwereere, ne nsalawo nsooke neekooneko ewa nnyabo mmutegeeze ng'ewange bwe wafuuse ettirimiro ly'ebitambula tebirabwa. Naye nga bwe bagamba nti buli kibi n'ekirungi ddala gutyo bwe guli, anti nange ndowooza nti ssinga si kino ekyali kituusewo okwagala okunzisa enkalamata, mange yali waakufiira eyo mu ttale bwa nnamunigina ng'ataliiko babe. Nga ntuuse we yabeeranga, nasangawo kawala kange kannakato n'omuto, era olwamala okunnamusa amangu ne mbabuuza luddawa jjajjaabwe gye yali. Bantegeeza nga bwe yali akyali mu nnimiro, era olw'okuba essaawa ze yannyukirangako zaali zikyabulamu, nalowooza okumulinda nga siimaleeko na kukuumira mboozi eyo yali enjokya obuliro mu mutima. Wano saatuula, ne nsalawo nkwate ku lidda gye yali alimira kuba tewaali wala, ate ne bwe wandibadde wala era nali mumalirivu okugendayo. Nga ntuuse we yali alima, nasanga yatemyeko enkumbi nga 10 zokka, wabula okumumagaamaga nga simulaba. Nayongera okumumagaamaga nga bwe mukoowoola, wabula nga mpaawa mpuuna. Nasalawo nzire ewaka nga nkozesa ekkubo eryali lyawukana ne mwe nnali nzijidde, olwo nga ndowooza nti osanga mwe yali ayise okudda ewaka. Wabula mba mpita okumpi ne we yali alimye, kye nasooka okulowooza nti liggwa ne kinfumita mu kigere wakati. Nakutama ndyekuule, wabula mba nvuunika ekyenyi ekyali kitaafuwadde olw'obulumi, okulengera mu maaso si wala ng'omuntu eyali afaanana ateebasse, wabula eyagudde obugwi. Ekyali kinfumise saakiwabudde ne njagala mpape male okulaba oba yali oyo gwe nnali nteeberezza. Wabula ekyampaliriza okutunula ku kyali kinfumise kwe kuwulira nga siriggwa nga bwe nasooka okulowooza, mpozi oluuma olwali olusongole obulungi. Eriiso nalukubako limu ne nzuula nga lwali lukato olwali lufumitiddwa mu kaddole, era kuno mpaawo kye nayongerako ne ndusuula bwe ntyo ne nsimbaggiriza engero ennyanguweko ndabe eyali wansi. Era ebyokulowooza olukato luno okuluteeka mu kifo lwali terukyayinza kuddamu kukola bulabe, saabirowoozaako ne zitwala ng'ekyenyi kinkakanyadde. Nga mbulayo entanga ziizo ntuukire ddala we yali, nali mmaze okutegeera nti eyali agudde mu bisuula si mulala mpozi eyannyonsa. Eyali ayanguwa nadduka, era okutuukira ddala nga mmulaba emikono asudde busuuzi atyo nga n'omukka asigadde kuzannya nagwo, jangu onkwekule. Ampuliriza, nkusaba onzikirize ekitundu kyaffe eky'olwaleero wano wennyini we mba nkifundikirira.
mpaka omulundi omulala tunaakomawo n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula eno yennyini, ekitalo kya mmange kintema enteega, twongere okumanya biki ebyaddirira. Atakuumira mpeera abankuumire, mwenna mubeere bulungi, mweraba.